Nsanyusa okulaba nanti Ssekukkulu jangu twejjukanye obuzannyo bw'edda bwe twazanyanga ku ttale nga tulima budde abaana b'ennyumba wamu n'emikwano nfaafe nze mbuguma n'essanyu mbwe tukugaana ku Ssekukkulu ng'omwaka tegunadduka amazaalibwa g'omulokozi gatuyamba mu nnaku enkulu okukungaana kintu kikulu nnyo nnyini okujjukira gy'ovudde mujje tusanyuke emikwano nfaafe sanyuke baba abaana baboobwe tusanyuke baba abato n'abakulu tusanyuke baba Ssekukkulu etuyambe twesaze tusanyuke baba Ssekukkulu Eyidde tusanyuke baba wulira ettekende ly'oluvu tulimpisa bananga matama geswata tusanyuke baba eno ye ssaawa gy'ososotole tusanyuke baba maama w'abaana julettigobe tusanyuke baba ekita kyange kimbere ku bbali tusanyuke baba eno Ssekukkulu kanyumirwe tusanyuke baba akeke k'abaana tokeerabira tusanyuke baba ne kasoda jinjale tusanyuke baba nanti Ssekukkulu Eyidde